kwezi tukwebaza kubanga wonna kwabadde kuyita gabadde maanyi gabazadde gabadde maanyi gabasomesa tukwebaza ssebo taata tukwebaza ssebo kyokka taata katonda affe omulungi olugendo lunaggwa balina okutandika olugendo luno olwa siri yesooka katonda affe omwagalwa abalabe bangi awo makubo bangi nnyo ababaitesiteso basiikana makubo n'okubalimbalimba okulaba nga tebeeyongereyo ku misomo gyabwe so basaasaanye abo betubadde tusaba taata katonda affe omugi owakube kwembeera yonna yonna eyinza okubanga si ya butuukirivu eyinza okwagala okulemesa abaana baffe katonda affe omulungi obeere abaana baffe nga batandika olugendo luno olwa secondary school katonda affe omugi olubeeremu katonda affe omugi olugendo luno.